بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أبرغانا منا الإسلام بامبليرزا أبامنا بشارة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Olwaleero tusoma ku hadisi emu, hadisi ezateekebwateekebwa Imaamu Nawawi 50 nezisomamu. Hadisi eno eyabiri mwenya an Abi Dharr al-Ghifari radiyallahu ta'ala anhu عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم فيما يرويه عن ربه عز وجل. عن حديث يجوغر النبي غاتا جدي يدلك كتوندا غكتوندا ينيني يغامبا أنه قال يغامبا نبي يغامتي كتوندا يغامبا يا عبادي أبانغ بدو بانغ إني حرمت الظلم على نفسي nze naziza obulyaza amaanyi ku mwoyo gwange nga Katonda. Wajaaltuhu bainakum muharraman, ate nenfuula obulyaza amaanyi wakati y'omu abantu nga kya muzizo, temulina kukikola. Fala tadhalamu, temulyazamanyagananga, temulyazanyagananga wakati wammwe abantu n'abantu. Ya ibadi abaddu gange, kullukum dallun, mwenna muli babuze, illa man hadaituhu, okujjako oyo Katonda gw'aba aluŋŋamizza. Kale fashtahduuni ahadikum, kale munsabe okubaluŋŋamya nange mbaluŋŋamye. Ya ibadi abaddu bange, kullukum jaa'iun, mwenna muli bayala, illa man at'amtuhu, kujjako gwe mba ndiisizza. Fastat'imuni, munsabe obbaliisa, at'imukum, nange mbaliise. Ya ibadi abange baddu bange, kullukum aarin, mwenna muli bwereere, mwenna muli bukunya, illa man kasawtuhu, kujjako gwe mba nyambazza. Fastaksuni aksikum, munsabe okubambaza nange ndyoke njire ki mbambaze. Ya ibadi abange baddu bange, innakum tukhti'una billaili wannahari, mazima mmwe mukola ensobi nyingi emisana n'ekiro. Wa ana aghfiru dhunuba, ate nange nze nsonyiwa ebyonoono by'abantu jamii'a byonna. Fastaghfiruni aghfir lakum, munnegayirirenga okubasonyiwa byemwonoonye nange ndyoke mbasonyiwe. Ya ibadi abange baddu bange, innakum, mazima mmwe, lam tablughu dhurri fatadhurruni, temugenda kutuuka ku ddaala erinda byakabi nga nze Katonda wammwe mubeerenga munda byakabi, temusobola. Wala ntablughu nafi, ate temuyinza kutuuka mu ddaala lyakungasa. Fatanfa'uni, muleke nga mungase nga mwammwe abantu temulina kimuyinza kungasa. Ya ibadi abange baddu bange, law anna awwalakum wa akhirakum,
singa abasooka mummwe bantu okusookera ddala ku nabbi Adamu ne mukyala we Hawa, abo abasooka, wa akhirakum, n'abasembayo bonna bagassa awamu, wa insakum wa jinnakum, n'abantu mummwe n'amajiini mummwe, kanu ala atka qalbi rajulin wahidin, singa bonna abo abantu abali mu nsi abasooka n'abaddirira n'abasembayo n'abajiini, abantu n'amajiini, singanga mwatuuka ku ddaala ery'omusajja omu minkum nga muli bantu batya Katonda, ma zaada dhalika fi mulki shay'an, nga mwenna mutya Katonda, temukola bisobyo, naye ekyo singa kyabaawo tekirina kyekyali nnyongezaako ku bwa Katonda bwange. Ya ibaadi, abange baddu bange, law anna awwalakum, singa abasooka mummwe, wa akhirakum, okutuusiza ddala ku basembayo bonna, wa insakum wa jinnakum, n'abantu mummwe n'amajinni mummwe, kanu ala afjar kalbi rajulin wahidin, nga bonna batuuka ku bwononefu bw'omuntu asinga obwononefu mu nsi yonna, nga mwenna bwe mutyo bwe muli, ma naksa dhalika min mulki, ekyo nakyo tekyalina kikyali kenzezeza ku bufuzi bwange, wadde akatono ennyo bwe kati. Ya ibaadi, abange baddu bange, law anna awwalakum wa akhirakum, singa nga baali abasooka mummwe n'abaddirira paka okutuuka ku basembayo, wa insakum wa jinnakum, n'abantu mummwe n'abajiini mummwe, kamu fi saidin wahidin, singa nga bayimirira mu lusenyi lumu bonna, baggweddeyo bonna abasooka n'abaddirira n'abasembayo, ne bayimirira mu lusenyi lumu, amajiini n'abantu, fasaaluni fa ataitu kullu wahidin min mas'alatahu, singa bayimiridde mu lusenyi olwo lwonna, abantu n'amajiini, buli omuntu n'asaba kyayagala, ne bwe kibanga kyenkana ki nalibadde nsobola okukimuwa. fa ataitu kullu wahidin min mas'alatu ma naksa dhalika mimma indi, era ekyo bwe mbanga mmaze okubawa buli muntu kyayagala, tekyalibadde kikendeeza ku bye nnina, ekyo kisoboka. Illa kama yankus almiqyatu idha udkhila albahra, okujjako mpozi tiyinza okugamba nti tugambe nti ekiyinza okukendeera ku by'obugagga bwange kiringanga okwata empiso n'oginyika mu nnyanja n'ogijjayo, ako otuzzi otujjirako ku mpiso okwo, mpozi ako kikalibadde kakendeeza ku bwakabaka bwange n'ebyennyina ebingi. Naye newankubadde mu kulabako obulabi oba okupima obupimi, waali esanze ennyanja terina kyekendeddeko, kubanga bw'oyingizaamu enankanyi empiso, olowooza ereeta zigenkanawa, tegenza nakufuuka ganywebwa muntu nakkuta. Ya ibaadi, abange mmwe abaddu bange, innama hiya amalukum, egyo mirimu gyammwe gye mukola mufune empeera, uhsiha lakum, njibakuŋŋaanyiza nibatekera, thumma ufiikum iyaha, oluvannyuma njibawe bimukoleredde. Faman wajada khairan, omuntu alisanga ekigambo ekirungi ku mirimu gye gye yakola mu nsi ekyali kirungi, falyahmadillah, ateekwa atendeze Katonda. Waman wajada ghaira dhalika, aliba tasanze nti kyali kirungi, fala yalumanna illa nafsahu, tasaanidde kunenya muntu yenna kujjako nga yenenya yekka,
kuba tewaliwo yamugaana kola birungi. Hadisi eyo yajogera Imam Muslim, Sahihi Muslim. Olidde yagamba Katonda kize naziza obulyaza amaanyi ku mwoyo gwange. Ye Katonda tayinza kulyaza amaanyi. N'obulyaza amaanyi okukukka n'osala ensawo n'odda ne mu bintu bya banno n'obalyaza amaanyi. Naye kitiyinza kukyogera Katonda tyalyaza amaanyi nakatono. Yagamba nti Katonda ye yagamba nti nze siryaza amaanya wadde akantu akatono bwe kati. Naye nammwe obulyaza amaanyi obwo nabufuula haramu gye muli. Temulyazanyamaganyanga wakati wammwe omu aze ng'alyaza amaanyi munne. Kikyamu, kikya haramu. Olidde Katonda yatukula n'abeera mutukuvu ku kigambo ky'obulyaza amaanyi, abe ng'alyaza amaanyi abaddu be, abantu oba amajiini. N'olwekyo nammwe abantu temusaanidde kulyaza amaanyi, temukikolanga, kya haramu. Kubanga okulyaza amaanyi ye muntu okusukka ensalo n'ava ku bintu by'alina n'afa nga talina n'ayagala atalyaza amaanyi abantu abalala. Ekyo kyagaanibwa. Olidde fala tadhalamu, temulyazamanyagananga wakati wammwe abamu ku bannaabwe. Ate Katonda n'agamba nti mwe abantu musobya emisana n'ekiro, muyinza okukola ebisobyo nga tokitegedde naye nga era kisobyo. Ate oyinza okukola ekisobyo ng'owerabidde, naye byonna bibeera ki? Bisobyo. Naye nno kakati nange Katonda n'atugamba nti nze nsobola kusonyiwa ebyonoono byammwe byemukola, kale munneegayirire mbasonyiwe. Kwegamba nti obanga tubikola buli lunaku emisana n'ekiro, kisangidde buli muntu okola istighfar, okwesabira oba okwegayirira Mukama Katonda we amusonyiwe. Ekyo kya buli lunaku, kya buli kiro n'emisana. Era ne Nabbi Nuhu yagamba mu kitabo kikulu Qur'an nga Katonda amwogerako nti ayi Mukama, nze nnyini nasaba abantu bange bakwere nga beegayirira obasonyiwe, naye abantu bange tebakitunulamu, tebakifaako. Olaba beeyongera kubeera balyaza amaanyi era bakozi bya byonoono. Olwo kiseera ekyo Nabbi Nuuha yali amaze ebbanga kumpi lya myaka 905 okuggyako Uganda baga nti alfa sanatin illa 50 ama. Yali amaze n'abantu be ab'ekibiina kye ng'abakoowoola, abaluŋŋamya, ababuulirira, naye nga bagaanye, ng'afunyemu bantu batono nnyo. Nabagamba mwegayire Katonda abasonyiwe, abongole n'emmaali, abongole n'ebyengera, abongole n'ebyokulya, naye mugaana obugaanyi. Baagaana. Kikyabamu n'abasabira n'agamba Katonda abantu bano bannemye, nakirabika kusaba obazikiriza obajjewo, kubanga bajja kwonoona n'abadde bagira ki? Abakkiriza, naye bajjeewo. Katonda kweyasinziira okutonyesa enkuba n'okuleeta amazzi g'ensulo okuva mu ttaka n'amazzi agava waggulu ne gazikiriza abantu ba Nuuwa, ne bazikirira bonna. Naye nga yali amaze omugamba genda okole etya eryato, tujja kukulagirira ng'oboona olikola nga ddene nnyo, oteekemu abantu bo abakkiriza. Mwempakire muli mu bubonero bujja okulabirako nti ettaabu atandise okujja, balinnya eryato, ne balinnya
okujja ku mutabani we yagaana okulinnya kuba yali nayo yali bajeemu. Naga nti mwana wange linnya olyo lyato abantu bagenda kuzikiriza. Naga nti nalinnya emiti. Naga nti teri muti olwaleero gujja kusigalawo tyanalinnya ensozi. Namuga nti n'ensozi tezirina tetwali ensozi ojja kusigala ku nsi kuno. Omwana naabula nagaana okulinnya eryato, enkuba nefukunka n'ensulo ne zireeta, ensi yonna nejjula amazzi n'ensozi zonna ne ziggwaawo. Omwana wa Nuuha n'agira ki? N'azikirira. Kigambibwa baali bamukkirizaako balinganga bantu balinganga 8 kyokka. Ne ku nsi enamba abantu tulaba nti abasinga obungi be boonoonefu, abo ne bazikirira. Naye nga yali abasuubiza mwegayirire Katonda abasonyiwe ebyonoono, ajja kuba emaali nnyingi, ajja kubaggulirawo ebyengera bingi, ajja kubaggulira buli kintu kyonna. Nagira ki? Ne bagaana. Ekigambo ekyo kya nnabbi Nuuhu kyatuuka ku bantu bangi. Waliwo omukulanda wafe wano gwe tali naye yafa ennaku zino. Yagenda e Misiri, yali agenze kumujjanjaba. Bwe yamala okuwona n'agenda e Misiri, n'awulira imaamu ng'asoma kutuba bulungi nnyo, naye ng'abantu baali bangi nnyo. Abantu abo abangi yagaa nti kaninde bano baveewo ndyoke ndabe imaamu oyo yasaazizza, mulabeko mwebaze n'okwebaza ate mubuuza n'ekibuuzo. Naye ne balwawo nnyo, abantu baali bangi. Ate n'ababeera mu muzikiti ng'abannannyini muzikiti babeeramu n'enkiiko, ne balwayo okutuusa ku nkomerero n'afuluma. Sheekh yafuluma n'amutolera salaamu, n'amuddamu salaamu. Namugaa nti gw'osomedde kutuba nti osomedde kutuba nnungi nnyo era nkwebazizza nnyo. N'amugamba nti naawe wasomako oti? Nasomako wano e Misiri. Naye yali yasomerako e Misiri. Naga nti obadde olina kyogamba? Naga nina kyeŋŋamba. Namubuuza kiki? Naŋŋamba nti nina ekizibu. Nawasa mukyala wange ati ebbanga liwese oba myaka 10 naye tazaala. Namugaa nti gwe yasomera e Misiri tomanyi ddagala lyekyo? Tyasi kimanyi. Namugaa nti nnabbi Nuuhu yagamba abantu be beegayirire ennyo Mungu, agenda kubawa emaali, agenda kubawa ezzaddi, agenda kubawa ebyengera bingi. Ekyo tokisoma? Mbadde nkyerabidde. Namugaa nti genda otendeze, osabe Mwenyezi Mungu, osome istighfar, osome nnyo awatali kwebalira, awatali kwekoobya. Kyemmanyi nti ekyo ekintu kijja kuvaawo. N'akomawo kuno n'akola istighfar nnyo n'abantu b'omu maka ge. Ekyavaamu mukyala n'afuna olubuto n'azaala, n'afuna n'olwokubiri n'azaala, n'akola n'olwokusatu n'azaala. Najja akinyumiza nti neewuunya Seeka ekigambo kyeŋŋamba ate nga nabadde nkitegeera nkimanyi. Kati nze abaana kati nina bana. N'aŋŋamba nti nno abaana bano ebiseera ebyo yaŋŋamba yali ndowooza atandise okulwala. Naye Mungu bwanzizira mu nsi, abaana bange bano obalabanga, obajjanga n'obalaba n'obalaba ebizibu bye balina, oba osobola okubikolako obikoleko. Yali mukwano gwaffe nnyo ono, yali Sheekh, yasomera Misiri naye kati yafa. Kakati omuntu omugamba nti kola istighfar nnyo awatali kubalirira nti nsomye istighfar emirundi 10 n'okoowa oba 100 oba 100, alabooza ng'agira ki? Amusaagisa obusaagisa oba amujerega obujerezi, so nga kigambo kikulu nnyo Katonda yakyogera. Katonda n'atuyigiriza
okumutendereza okukola istighfar okusaba Katonda akusonyiwe. Kakati namulikisi yenna ayinza okuba nga mpuliriza ayinza okulowooza nti istighfari zenkola zaaki, ku buli muntu alowooza nti alinganga paapa so nga ebisobyo bingi ebibiso tubikola nga tetumanyi, ebitubikola nga tetutegezze nakumanya. Nolowooza noga nti nze sina bisobyo, wali olabye natta muntu nagira ki, n'ebirala bingi ebiyita ku nnimi zaffe, ebiyita ku mitwe ku maaso gaffe, ebiyita mu matu gaffe, ebiyita ku bigere byaffe, bingi bitukola ebisobyo. Tuteekwa okulaba nga twegayira Katonda asonyiwe buli lunaku, emisana n'ekiro. Akaali badde akantu akatono okukola istighfar emirundi 100 olunaku, ke kaali badde akaki akatono. Naye ng'ate omuddu wa Mungu yenna gy'afa yenkana yali badde akola n'emirundi 1000 buli lunaku. Kubanga bw'obanga tolina bisobyo ate Mungu akulinnyisa ki ddaala lya waggulu. Ku lw'ensonga eyo mbakubiriza, Katonda atugamba ffe ffennyini tukola ebisobyo emisana n'ekiro, naye nga ate teyayinza kusonyiwa bintu ebyo okuggyako Mungu yekka. N'olwekyo tumusabe nga atusonyiwe, alyoke ajja tusanyira ate atwongeremu n'ebirala ebirungi ebiri mu istighfar: okufuna emmaali, okufuna abaana, okufuna ebyengera, okufuna ebyokulya. Ekirala ki, Katonda n'agamba temuyinza kutuuka ddaala lyakundabya kabi nze nga Katonda, era temujja kundaba kabi. Nemufaana mutya, oba musadde nnyo oba temusadde nnyo, oba mujeemye nnyo oba mukoze muti, temulina kimuyinza kunkolako kikyamu kyonna. Naye ebbanga ly'omala nga otendereza Katonda, okola istighfar, ate Mungu akuwa. N'agamba mmwe abantu temujja kubeera bangasa, temulolaawo munaatuuka ku ddaala eringasa, temujja kungasa. N'olwekyo mukwate empola, Katonda tewali wayinza mugasa, tewali ayinza kumulabisa kabi, tewali kimukwatako kyonna. Ne bw'osinza Katonda n'okunakula n'oyitiriza, era tikiyinza kwongera mu kitiibwa kya Katonda, ku bwa Katonda we. Tikiyinza kwongera kikyongera bugagga bwe, tikimwongerako, wabula ate gw'ofuna akoze obulungi, n'okola istighfar, n'okola ibaada, n'owewala obulyazaamaanyi, gwe wennyini gw'ofuna. Katonda kyeyava agamba mu hadiisi eno, tekiba mirimu gyammwe, gye bakuŋŋaanyiza ne gibaterekera, n'endagira ne bagiwandiika mu bitabo byammwe. Ebitabo buli muntu ajja kufuna ekitabo kye, omugambi weesomere wekka olabe ekitabo kyo. Bw'ali omuntu alisanga nga ebintu bye birungi, alina kwebaza Katonda we yamuluŋŋamya n'akola ebirungi. Ate omuntu alisanga ekirala ebintu bikyamu, temulina kantu kalungi kanigguusa, n'asanga nga ebintu ebyo byonna bikyamu n'ebyonoono bye bingi, naye teyevumanga, tebatavumanga omuntu omulala yenna aliba kimukoledde, okuggyako okubanga weenenya ggwe wekka n'omutima gwo. Olite bw'atyo batulungamya Mukama Katonda mu hadiisi eno. Era eno hadiisi eyitibwa hadiisi lukudusi,
kubanga nabbi ajogera ng'ebigambo abijja Katonda n'abitutuusaako. Hadiisi eno ntukuvu ate okusukkuluma ku hadiisi za nabbi yalinga yeeyogerera ku lulwe yekka. Owulidde bannange, kaakati ndowooza tukome wano olwaleero, insha allahu taala tulinde olunaku olunaddirira. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.